ngaji na bagambi je twatandikide tuli eno kajansi ku mbabali omemanga fogwali ro kugamba anti Engabana ye bintu yandi badetya mu makasi ngaba ntubesanga nge bintu bino babikola bombi kansa nkeno msajono andi okumpi soba manyago nendoboza yo ya amanya nendoboza ze Osman Yugi ndi muyimbi ateranga andi dancer follow me on TikTok ya so omulawa gwa lero engeri je guli nti omuchala no mwami bandi gabanya bache bintu yabwe singa abera bawukanye ze interesanti omuchala no mwami kasabera nge bintu yo babikola babiri pako okubifuna bandi gabani de makati ate singa omwami abera ina abana mu muchala oyo chandi badenti omuchala yali fye percentage nene okusinga ko ku yomwami where by webela nga percentage ya 10 omwami yandi funye 20% ate omuchala nafune 8 kubanga abera ina abana so nzenga Osman Yugi wetu wente seza follow me up on TikTok eranga ndi dance ate eranga ndi muyimbi oli musaja mufumbo ndi musaja mufumbo sebo okakasa yes sebo chokasa dala Osman Weber nyo sebo endowoza yokumulema ogwa fogwa lero manya gange nze Kayima Augustine anze nsubira ebintu Engabana yabi andi badenga singa ebintu baba bikoze bombi omwami na omuchala okutandikira omuchala wayingiridde mu bufumbo obwo bandi bade bagabana 50-50 naye singa omuchala aba yingidde mu bufumbo ng'omusajja inawo byakoze percentage yo tayina gigabanako yadde n'ekikumi wabula watandikidde okuyingira mu bufumbo we bantandikidde okugabana ebintu naye ate n'omulamu omulala mugutweteko abaami bagabaneko ku bintu by'abakyala awenyagala okubuuliza owesanga ng'omukyala ono omulinamu abaana lwaki ogamba nti ate gw'otwala ekinde nga ate omulinamu abaana kyandibadde nti otwala 50-50 olw'ensonga nti omusajja bw'osigalawo olina okuddamu n'otambuza obulamu bwo wekka ng'omukyala taliiwo so we ba weetagayo omuntu omulala alina okuyambako oddemu otambuza obulamu tolina kuddamu kusigala kuzira ate oddemu otandika obulamu kuba waliwo abantu abapya omuntu gwoyinza okufuna omupya nga tasobola kubeerawo nga oddamu bupya okutandika obulamu ng'embeera bw'ogimanya ennaku zino tosobola kubeerawo n'otandika bupya obulamu nga buli kaseera otandika bupya no ate omwana omulesewa omwana nange nvunanyizibwa ku baana bange ng'omusajja so si mukazi nti byatutte byagenda okuvunanyizibwa buli omu avunanyizibwe ku baana okusinziira ku percentage gy'abatutte tekitegeeza nti n'olwokuba nze tutte 50 naye atutte obanze te 8 ya te 20 tagenda kuvunanyizwa ko abana tubazala fendi sebo endoza yo kumulamwa gwa fogwa lero Engabana neno yandi badde etya manya gange nze wa mala kefa kuveka jansi nze mbadde ngamba omwami wa abanga yasinza ko percentage ya inofuna highest percentage kati waliwo omwami nga yakola da ebintu bye omuchana naja na bibwambugwi era kyogamba yatwe tuba tushiyalinga kyenkanyi wobola bakiba kiba kiba bwenkanya bobanga percentage omwami ya singako ebereko omwa bayeweko abana then omuchala yabasinga nofuna percentage entono lwachi agudde mbigwe baba bikola bombi they can share equally because how wabera woka waino kuba woka weighing scale ogambo ntanti abigudde mbigwe ngate muzadde nabana wali wocho labanga oli wali wafuna yo mlali nafa kati awo wogenda kole babata gudde mbugwe kati yo yaba inakufuna ka percentage like 10% kikaba kamala then akasigadde ate nafe ngono mukuru munange wagambye nabachala babakoze ebyabwe tikirizwa kushiyanya ko ku percentage yabwe ngoli yakola mukati nga bano badonizali baba inabo tusiwa kushiyalinga iye amanya ne dobozi mpiri bakalyango Francis sinzira muno mu kibuga Kajansi speed wana baba ali wana tuwera nenga mulimo okola ndi muzimbi kumulamwa kumulamwa nze mbadde nga mu mtu ngo badde ngo bedde ne munno nga bituse mu budde bwenga bana kitagisa musinzidde ku kiyo okubagana ebintu byombanga musanzeeko ng'omukyala nga byagenda tandikirako byasanzeewo oba nibyagenda okwongerezaako kizibu ajja kusanga nyina ennyumba yange nyina ekibanja nyina ensolo byange ewaka tukoze kale tetulina jasisi kyetwongeddeko nibwegiba emyaka egi nibwegiba emyaka esatu naye nga ate afunyemu obutakkaanya ayagadde tubagane nobuuza ogenda kubagana okoze eki osinziira ku baana b'ozadde niwe banga ozadde abaana babiri naye ng'ebintu byakoze ebiri tugeze ng'obukadde bulinga mu asatu ate yayagala 10% oba 50% awo olabira ddala nga
asoro kupagana nenga kuruwa abana atika nayo kuruwa abana ngani baba baganyeko omuwako liwa 10% kwebe kubanga batenda kya manja ayongeddeko yes okujja nga sanze ngebintu ngasanze ngebintu toyina ngo ina butono to just nakore ne mutuka ku bomukomiye abasanya afune yo Kwa nyeso weda 7 ndoze kumulama kwa Abanya gange nze chimba deli kendoze yange linti Tachari bade chirungi kugabana makati kuberanga mwena mwenkanye nkanye rwansonga kati nganzo muislam solo kubanga nyina bakazi ngabana Wakubade wade mchala mkulu wa yali sola mu wako 50% ate bane basigaze wa ate 50% yoyo gabana Zenga bade chali bade chirungi gwenga gwe kati omusajja ngo muislam ngo yina abachala bana uwandi gabanya otya Engabana jinali gabanye ndio mnali muwadde ko 10% gweno sigaza ombeka masigaza 60% kali 60% nenji gabanyamu ezadde elisigaddewo baba nyesebo endoza esebo ku mulema gwaffe engabana yandi badde etya mu abagalana amanya bamtaka we service enti engabana yandi badde enti singa kusanze ngo mulimu zero mandigabanya makati Neri yoku sango ina programu zizo, plani za kusenta kwa inabiyogendo kola. Naja na male uwe bangali ya miaka eviri. Nozi mba sentezo wali wazitegeka, na ya gara antukubiyobogaga mgabane. Mkutuwa za mtu anisinzi lide kubude kwa mmazena vintu vya mkoze, ni msinzi lakwe paseta mlioka mgabana. Kankubuza chibuzo, singa mwesa nganga mademufumbe miaka asatu, ugabana chenga nawa? Gamaze miaka asatu, sinzi la mgabana mumakati. Kubanga vintu vya mkoze, Mwena mbambi kwa zibabi, na hiku biwa hapa walewe bintu vya tufuna kusinzira kusikira no. Fandi bali tutupibaga nako. Kati, tatugenda kusuka wao, njagalo kutegeza nti, ebintu vya nebi ugedua abantu bantu basechi, biwa bantu basechi nomu, sibi ya mkutu nga NTV, amanya gange nze Raymond Tamale, tusinkano urako, amanya gange nze Raymond Tamale, ononsonywa, tusinkano urokuno urujia kuyogera na fe. Eranga ambaduwa no ekajansi kumbabari.